Mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda atuwadde omukisa natwe okubeera abalamu. N'abali mu malwaliro tusaba omukono gwa Mukama gubasisinkane era gubawonye. Tuza Sunday, nzikiriza nti buli omu agenze okusinza ku Mukama Katonda kubanga oyo atusobozesa okubaawo buli lunaku. Leero tugenda kusoma mu kitabo kya Yoweeri essuula ya 2 olunyiriri lw'12 paka ku lw'18 nga Mukama bw'anaaba atulungamizza. Katonda omulungi, tukwebaza olw'amakya ga leero ne tukwebaza olw'ekigambo ky'otadde mu maaso gaffe. Mukama tulungamye, tuwe omukisa Mukama era tuwe n'ekisa ekisobola okutukkirizisa ekigambo kyo, tusobole okudda gy'oli. Ayi Katonda omwesigwa, nga bw'ogenda okwogera mu kigambo kyo, tulungamye, tuwe omwoyo w'omutukuvu mu nnaku zino ez'oluvannyuma. Katonda omwesigwa, atulungamize mu makubo go ag'obutuukirivu. Tuwe omukisa mu byo kye tukola, abalwadde basisinkane, abali mu makomera ogulewo amakomera agabwe Mukama, basonyiwe ayi Katonda omwesigwa, n'abeetaaga okukumanya Mukama beerage ayi gy'oli. Ayi Mukama Katonda omwesigwa, mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amen. Tugenda kusoma mu kitabo kya Yoweeri essuula ya 2 olunyiriri lwa 12 lugambye nti, era naye ne kaakano munkyukire n'omutima gwammwe gwonna n'okusiiba n'okukaaba amaziga n'okuwubaala, era muyoze omutima gwammwe so si byambalo byammwe. Mukyukire Mukama Katonda wammwe kubanga wa kisa era ajjudde okusaasira, alwawo okusunguwala era akwatirwa nnyo ekisa era yejjusa obutaleeta bubi. Ani amanyi obanga taakyuke ne yejjusa n'aleka omukisa ennyuma we? Kye kiweebwayo eky'obutta n'ekiweebwayo eky'okunywa eri Mukama Katonda wammwe. Mufuire akakondere mu Sayuni, mutukuze okusiiba, muyite okukungaana okutukuvu. Mukunganye abantu, mutukuze ekibiina. Mukunganye abakadde, mubaleete. Mukunganye abakadde, muleete abaana abato n'abo abayonka amabeere. Awasa omugole ave mu kisenge kye n'omugole mu nnyumba ye. Bakabona abaweereza ba Mukama bankaabire amaziga wakati mu kisasi n'ekyoto, era boogere nti, saasira abantu bo ayi Mukama, so towaayo obusika bwo okuvumibwa. Amawanga okubafuga kiki ekinaaba kiboogeza mu mawanga nti Katonda waabwe ali ludda wa? Olw'18 awo Mukama n'akwatirwa obuggya ensi n'asaasira abantu be. Ekyawandiikibwa kino kitugamba nti tukyukire Mukama. Tuli mu biro bye twetaagiramu Katonda, tuli mu biro bye twetaagira obuyambi eri Mukama. So Bayibuli etugambye mu kitabo kya Yoweeri nti tukyukire Mukama n'omutima gwaffe tusiibe, tumukaabire amaziga n'okuwubaala. Bino bye biro bye twandibadde twetukulizaamu mu maaso ga Katonda, bye biro bye twandibadde tusiibiramu okunoonya amaaso ga Katonda. Kubanga Bayibuli egambye mu lunyiriri lw'15 nti tukuze okusiiba. Tuli mu biro bye twetaaga Mukama okubanga atusaasira. Kubanga Bayibuli egambye nti akwatirwa nnyo ekiseera lwawo okusunguwala. Nga bw'onoosoma ekyobyomumirembe ekyokubiri olunyiriri essuula ya 7 olunyiriri lwa 14 nga Mukama agamba nti, abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe banneetoowaza ne basaba ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi, nnaawulira nga nnyima muggwe n'ensonyi okwonaa kwabwe n'emponya ensi yaabwe. So tuli mu biro ebyetaagibwamu okubeera nga tudda eri Katonda. Tuli mu biro eby'okuba nga tuyuza emitima gyaffe eri Katonda. Kubanga teri yali amanyi nti ebiro bwe biti biribeerawo ng'amakanisa gagaddwa, ng'amasinzizo gagaddwa, ng'omuntu takyasobola kuva mu disitulikiti endala okudda mu disitulikiti endala. Naye twetaaga Mukama okubanga atununula mu mbeera eno. Abaana ba Isirayiri mu kitabo kya Koseya essuula y'omukaaga baalaba obubi obwabatuukako, baalaba okubonaabona kwe baayitamu, ne bamanya nti Katonda yeka bwe buddukiro bwe balina. Kyebava baayogera nti, mujje tudde eri Mukama. So mbagamba baganda bange, mujje tudde eri Mukama. Katonda yeka yategenda otununula mu biro bino,
tuli mu biro eby'oluvannyuma ebyawandiikibwa bitandise okutuukirira, naye twetaaga Mukama, twetaaga omukisa gwa Katonda, twetaaga ekisa kya Katonda, twetaaga okusaasirwa kwa Katonda, kubanga ye Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Ye Katonda alwawo okusunguwala. Bwe tuneetuwaza ne tukomawo mu maaso ge, atusuubiza okutusonyiwa n'okuwonya ensi yaffe. Naye bwe tunaakakanyala, ekitala ky'obulwadde buno kigenda kutumalawo. Bwe tunaakakanyala ne tutategeera Katonda waffe, ne tutamanya Katonda waffe, ne tutamanya bwe tusobezza ne tukomawo eri Mukama, bwe tutakkiriza kusobya kwaffe, kubanga buno obulwadde bwatujjira olw'okusobya kwaffe, olw'okuba nti tubadde tetumanyi Katonda. Kosseeyo essula ya kuna, essula ya kuna olunyiriri olusooka agambye nti muwulire mweno kino ekigambo, muwulire ekigambo kino mmwe abaana ba Isirayiri, kubanga Mukama alina empaka n'abo abali mu nsi, kubanga tewali mazima newankubadde okusaasira newankubadde okumanya Katonda. Mu nsi mubadde muwedde amazima, mu nsi mubadde muwedde okusaasira, mu nsi mubadde muwedde okumanya Katonda. Kati kino ekirwadde kizze okutumanyisa Mukama Katonda, okutuleeta okutukomyawo eri Katonda. Obubi bwe bwagwa mu Isirayiri, abaana ba Isirayiri bwe baabonabona baategeera, bagamba mujje tukomewo eri Mukama. So mbagamba bino byebiro bye twetaagiramu Katonda, byebiro eby'okwetukuza mu maaso gaffe, byebiro eby'okwetukuza ne tukomawo eri Mukama. Kano ke kaseera ak'okusiibiramu, kekana akaseera akeetaagisa okusuulibwa okutukuvu, okusiba okutukuvu n'okukuŋŋaana okutukuvu. Buli muntu mu nnyumba yo gy'oli, obeere ng'okuŋŋaanya abaana bo, obeere ng'okuŋŋaanya abantu b'otuula nabo mu nnyumba yo, obeere ng'okubiriza abantu bo okwetukuza mu maaso ga Katonda. Bino byebiro bye twetaaga okuddiramu eri Mukama, kubanga agambye nti munkyukire n'omutima gwammwe gwonna n'okusiiba n'okukaaba. Bino byebiro bye twetwagiramu okusiiba, okitegeera? Agambye nti muyuze emitima gyammwe, so si byambalo byammwe, okitegeera? Munkyukire n'omutima gwammwe, muyuze omutima gwammwe, so si byambalo byammwe, mukyukire Mukama Katonda wammwe. Bino byebiro eby'okukyukira Mukama, abooluganda, byebiro eby'okutegereramu Katonda, byebiro eby'okumanyiramu Katonda kiki ky'ayagala tukole, byebiro eby'okubuulizaamu Mukama wawe nasobya ntereeze, byebiro eby'okuba nga tuddiŋŋana n'abo be tubadde twasowagana nabyo, byebiro eby'okusaasirwaganamu. Okitegeera? Agambye nti muleete abakadde n'abaana abayonka, omugole ave mu nnyumba ye. Bino byebiro eby'okuba nga twerekereza obuliri kwe twebase, byebiro eby'okuba nga twerekereza emmere, byebiro eby'okuba nga twerekereza otulo, tusobole okuba nga tunoonya amaaso ga Katonda, kubanga Katonda yekka yagenda okutujja mu biro bino bye tulimu eby'obulwadde, kubanga ani amanyi ekinaaba kizzeewo nga kino kivuddewo? Teri amanyi, naye Mukama y'amanyi. So twetaaga ekisa kya Katonda, twetaaga okusonyiyibwa eri Katonda, twetaaga okuwonyezebwa eri Katonda. So mbagamba baganda, bino byebiro eby'okuyulizaamu emitima gyaffe eri Mukama, eby'okukyukira eri Mukama. Okitegeera? Jolimaye essula ya kuna olunyiriri olusooka agambye nti bw'onokkiriza okukomawo, gwe Isirayiri, bw'ayogera Mukama, eri nze gy'olidda, era bw'onoggya emizizo gyo mu maaso gange, kale tolijjulukuka. Nti bwe tunakkiriza okudda eri Mukama, bwe tunakkiriza okukomawo eri Mukama, tetugenda kujjulukuka. Bwe tunakkiriza okudda eri Mukama, ekirwadde kino tekigenda tusaanyaawo, tekigenda tumalawo. Abagenze bagenze, kye kiseera eky'okudda eri Mukama okusaasirwa, okufuna okusaasirwa mu maaso ga Katonda. Olunyiriri lw'17 agambye nti bakabona abaweereza ba Mukama bankaabire amaziga wakati w'ekisaasi n'ekyoto, era bwogere nti saasira abantu bo, ayi Mukama. Bino byebiro eby'okuba nga twegayirira Katonda olw'abo abatakyalina maanyi geegayirira Katonda. Byebiro eby'okugamba Mukama nti saasira abantu bo. Byebiro kubanga omuntu saazi n'abuuza abalokole Katonda wamwalibwa.
abaakolanga ebyamagero lwaki temusabe kino kino kivaawo so tuli mu bire byetaaga katonda so mbagamba mujje tudde eri mukama ye yataagula yalituwonya ye yafumita yalitunyiga katonda yeka gwe twetaaga onyirwa 18 agambye nti awo mukama n'akwatirwa obujja ensi ye n'asaasira abantu be ani amanyoba mukama anaatuddiramu ani amanyoba mukama analeka okuwonyezebwa ennyuma we ani amanyoba mukama anaatusaasira naye tulina okubanga twetoowaza mu maaso ga katonda tunoonya amaaso ga katonda muveeyo yonna gye mukakanyanidde bino ebiro si byakukakanyaza mutima bino ebiro si byakugamba nti ze tekinkwatako ndabo abantu bange balamu nedda tomanya bino byebiro ebyokubanga tunakuwala n'abo abanakuwala byebiro ebyokubanga tuwulira obulumi eri abo abagenze nga tukoola mukama nga tumugamba nti saasira abantu bo so tudde eri mukama mukomeewo tuvuname mu maaso ga katonda ani amanyi oba anaatusaasira mukomeewo tuvuname mu maaso ga katonda ani amanyi oba anaatuwa okuwonyezebwa mukama ajjudde ekisa n'okusaasira togamba nti nze tebinkwatako kubanga sinalwaza munnange tomanya tikubanga sinafiirwa munnange tomanya oyinza obutafiirwa lwa kirwadde kino naye n'ofiirwa olw'obulwadde obulala waliwo ekigenda okujja nkiddamu waliwo ekigenda okujja ate kinaasinga ku kino bwe tutaasabe mukama kutusaasira so twetoowaze mu maaso ga katonda tukomewo eri mukama kubanga ye yataagula yalituwonya katonda agambye nti ajjudde ekisa n'okusaasira so tukomewo eri katonda mukama abampeera omukisa mbaagaiza olunaku olulungi ne sande ennungi wonna w'oli koowola mukama vunamira mukama weetoowaze mu maaso ga katonda bayibuli egambye nti bwe tunaagondanga ne tuwulira tunaalyanga ebirungi by'ensi naye bwe tunaagaananga ne tujeema tunaaliwanga ekitala ky'ensi kubanga mukama katonda akamwa ka katonda ke kakyogedde so tuve mu kukakanyala tugonde eri mukama tugonze emitima gyaffe eri mukama ani amanyi oba anaatukwatirwa ekisa ani amanyi oba analeka omukisa ennyuma we ogw'okuwonyezebwa mbaagala nnyo mukama abampeera omukisa mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo.